Sabiti yewedde omukubiriza wa parliament ya kuno Anitah Mongwe yali akubiriza olukiiko nga government yayagala okugatta ekitongole ekivunaanyizibwa ku mwanyi kyusidde ku minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi. Waliwo akatambi akawulikika nga speaker agamba nampala wa government Hamson Obua okola buli ekisoboka okulaba nga abaganda tebaweza muwendo gw'ababaka oguyinza okubalemesa okugatta ekitongole kyusidde ku minisitule y'ebyobulimi. Olwalira abakulembeze b'ekibiina ki National Unity Platform nga bakulembeddwa president waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu n'akulira akabondo k'ababaka bava mu Buganda mu wanga Kivumbi. Bavumiridde ekikolwa kino kye bagamba nti kigendereddwa mu kusuula byanfuna bya Buganda. Kigala mu kimanye nti eno effort obono kaweefube ng'okufaanana ku kaweefube omulala abaddewo wakubaavuwaza, kubakakanya, kubafukamiza mu bire nga temuyina kimugamba okujjako nga mufukamiridde Museveni oba abafamire ye. Of course abogezi be bavuddeyo nga bagamba nedda twagala kukendeeza ku nfulumya tesobola kubeera ne ministry ebyobulimi ate nga tulina n'ekitongole ekikulakulanye mmwanyi ekya coffee ekya Uganda Coffee Development Authority. Naye ka mbabuuze omuntu agamba nti ayagala kugatta bitongole bino okufulumya ssente kukendeere ye muntu yomu aina ba minister kinana mbabiri abamu tabamanyi na manya. Kivumbi agamba singa butuuka ku lw'okubirirwa sabbiiti eno nga speaker Mongutani navaayo kwetondera Buganda n'Abaganda bakulangirira eky'okuzzaako ng'akabondo k'ababaka abava mu Buganda nga kwe kuli n'obutaddamu kutuula mu lutuula lwakubiriza ate nga kyeraga lwatu nti tabaagala wa Mukama Katonda. So twetunyumya tetwagala abavuga ennaku zino bagamba tetwagala kola ki manya tetwagala kola ki manya twagala ebintu bibiri kwe mwanyi giveeko Anitah must resign. Zensonga meka bili katizo tunyumiza mawanga bichibichi bili yo nabyo tugamba temwanyi bajashwe bajikolako obulimawo bwe bakolako buliwa. Kyagulanyi agamba singa ekigendererwa kya government ddala kituufu kya kusala ku nsaasaanya ya ggwanga teyanditonzeewo woofiisi ndala za bukulembeze nga ba deputy RCC na assistant RCC kyokka nga bonna bakola omulimu gwe gumu tebabalimba n'omulundi n'ogumu. Emwanyi kibadde kya bugageri bana Uganda historically wadde twasebengerera naye sawa zino tuli ba musambu mu nsi yonna mu kulima emmwanyi. Ekibiina kinnupu era kyanjudde ne Sultan Salim ng'agenda okwatira ekibiina kinnupu bendera mu kuddamu okuvuganya mu kalulu k'okuddamu okulonda omubaka omukyala akiikira disitulikiti y'ekisoro okudda mu bigere by'omugenzi minisita Sarah Mateke yafa gye buvuddeko.